Zabbuli ey'eky'endamu. Atuula mu kifo eky'ekyama ekyo yali waggulu ennyo y'anaabeeranga wansi w'ekisiikirize eky'omuyinza w'ebintu byonna. N'ayogeranga ku Mukama nti, oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange, Katonda wange gwe neesiga. Kubanga oyo y'anaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizzi ne mu kawumpuli omubi. Anaakubikkangako n'ebyowakiro bye, era wansi w'ebyoya bye w'onoddukiranga. Amazima ge y'engabo ge gakuuma. Tootyenga lwa ntiisa ya kiro newaakubadde akasaala akagenda emisana, olw'olumba olutambulira mu kizikiza, newaakubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu. Abantu 1,000 baligwira ku lubiriizi lwo, era 1,000 ku mukono gwo ogwa ddyo. Tekuli kusemberera ggwe, naye olitunula n'amaaso go oliraba empeera y'ababi. Kubanga ggwe, Ayi Mukama, oli kiddukiro kyange. Omufudde oyo ali waggulu ennyo ekigo kyo w'otuula, tewali kabi akalikubaako, so tewali kibonoobono ekirisemberera eweema yo. Kubanga alikulagiririza bamalayika be bakukuume mu makubo go gonna. Balikuwanirira mu mikono gyabwe, oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Olirinnya ku mpologoma ne ku ssalambwa, olisamba empologoma ento n'omusota wansi w'ebigere byo. Kubanga antaddeko okwagala kwe, kyendiva muwonya. Ndimugulumiza waggulu, kubanga amanyi erinnya lyange. Alinkaabira, nange ndimuyita. N'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga, ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa. Ndimuwangaaza nnyo, ndimukkusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange. Zabbuli ey'eky'endamu. Kirungi okwebazanga Mukama n'okuyimba okutenderezanga erinnya lyo gw'ali waggulu ennyo, okwolesanga ekisa kyo enkya n'obwesigwa bwo buli kiro, n'ekivuga ekirina enkobe 10 era n'amadinda, n'eddoboozi ery'okusinza ery'ennanga. Kubanga ggwe Mukama onsanyusizza n'omulimu gwo, n'ajagulizanga emirimu gy'emikono gyo. Emirimu gyo nga mikulu, Ayi Mukama, ebirowoozo byo bya buziba nnyo. Omuntu alinga ensolo tamanyi kino, so nga n'omusirusiru takitegeera. Ababi bwe balokanga omuddo, era abakozi b'obubi bonna bwe babeera, kyebava beera bazikirizibwe emirembe gyonna. Naye ggwe, Ayi Mukama, ogulumizibwanga emirembe n'emirembe. Kubanga laba abalabe bo, Ayi Mukama, kubanga laba abalabe bo balizikirira, abakozi b'obubi bonna balisaasaanyizibwa. Naye ogulumizizza ejjembe lyange ng'ery'embogo, nfukiddwako amafuta amaggya. Era eriiso lyange lirabye ebyenjagala nga bituuse ku balabe bange, amatu gange gawulidde byenjagala nga bituuse ku abo abakola obubi abangolokokerako. Omutuukirivu alyera ng'olukindu, alikula ng'omuvule mu Lebanooni. Abasimbirwa mu nnyumba ya Mukama balyerera mu mpya za Katonda waffe. Baliba nga bakyabala ebibala nga bakaddiye, balijjula amazzi, baligejja, balage nga Mukama mutuukirivu, oyo ly'ejjinja lyange, so mu ye temuli butali butuukirivu. Zabbuli ey'eky'endamu. Mukama afuga, ayambadde obukulu. Mukama ayambadde, yeesibye amaanyi, era ensi enywedde n'okuyinza netayinza kusagaasagana. Entebe yo yanywera edda n'edda lyonna, obeererawo okuva emirembe n'emirembe. Amazzi gayimusizza, Ayi Mukama, amazzi gayimusizza eddoboozi lyago, amazzi gayimusa amayengo gaago. Okusinga amaloboozi ag'amazzi amangi, amayengo amanene ag'oku nnyanja, Mukama ali waggulu asinza amaanyi. Bye wategeeza bya mazima ddala, obutukuvu busaanira ennyumba yo, Ayi Mukama, emirembe n'emirembe. Zabbuli ey'eky'endamu. Ayi Mukama, gwe Katonda nannyini kuwalana, omansize ddala. Weeyimuse gw'asalira ensi emisango, owe ab'amalala ebibagwanira. Mukama, ababi balituusaawo okuwangula, boogera ebitaliimu n'ebyamalala.
abakozi b'obubi bonna beenyumiriza, bamenyaamenya abantu bo, Ayi Mukama, era babonyaabonya obusika bwo. Batta nnamwandu ne munnaggwanga, era batta atalina kitaawe. Ne boogera nti, Mukama taalabe, so Katonda wa Yakobo taalowooze. Mulowooze mmwe abalinga ensolo mu bantu, nammwe abasirusiru muligeziwala ddi. Eyateekawo okutu taliwulira, eyabumba eriiso taliraba, abonereza amawanga talikangavvula, ayigiriza abantu amagezi. Mukama amanyi ebirowoozo by'abantu nga mukka. Alina omukisa omuntu gw'obonereza, Ayi Mukama, era gw'oyigiriza ebiva mu mateeka go, olyoke omuwummuze aleme okulaba ebiro eby'ennaku, okutuusa obunnya lwe bulisimirwa ababi. Kubanga Mukama talisuula bantu be, so talireka busika bwe. Kubanga omusango gulidda mu butuukirivu, ne bonna abalina emitima egy'amazima balibugoberera. Ani anangolokokera ku abo abakola obubi? Ani anannyimiririra ku bakozi b'ebitali bya butuukirivu? Singa Mukama teyali mubeezi wange, emmeeme yange yanditudde mangu awali okusirika. Bwe nayogera nti ekigere kyange kiseerera, okusaasira kwo gwe Mukama ne kumpanirira. Mu birowoozo byange ebingi ebiri mu nze, okusanyusa kwo kumpoomera emmeeme yange. Abafuga ababi balissa ekimu naawe, abalagira eby'ettima mu mateeka? Bakuŋŋaana okulumba emmeeme y'omutuukirivu, ne basala omusango okusinga omusaayi ogutaliiko kabi. Naye Mukama yabanga kigo kyange ekiwanvu, era Katonda wange ly'ejjinja lye nneeyuna. Era abaleseeko obutali butuukirivu bwabwe bo, era alibazikiriza mu bubi bwabwe. Mukama Katonda waffe alibazikiriza. Zabbuli ey'ekyenda-mu-etaano. Mujje tuyimbire Mukama, tuyimbire n'eddoboozi ery'essanyu ejjinja ery'obulokozi bwaffe. Tujje mu maaso ge n'okwebaza, tumuyimbire n'eddoboozi ery'essanyu ne Zabbuli. Kubanga Mukama ye Katonda omukulu, era Kabaka omukulu asinga bakatonda bonna. Enkonko z'ensi ziri mu mukono gwe, n'entikko z'ensozi nazo zizze. Ennyanja yiye era yagikola, n'emikono gye gye gyabumba olukalu. Mujje tusinze, tuvunname, tufukamire mu maaso ga Mukama Omutonzi waffe, kubanga ye Katonda waffe, naffe tuli bantu ba ttale lye era endiga ez'omu mukono gwe. Leero obanga munaawulira eddoboozi lye, temukakanyaza mitima gyammwe nga emmeriba, nga ku lunaku olw'emmassa mu ddungu. Bajjajja bammwe bwe bankema ne bangezza ne balaba omulimu gwange. Emyaka 40 nanyiikaalira ab'emirembe giri, ne njogera nti be bantu abakyama mu mutima gwabwe, so tebamanya makubo gange. Kyennava ndayira mu busungu bwange nga tebaliyingira mu kiwummulo kyange. Zabbuli ey'ekyenda-mu-omukaaga. Mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, mumuyimbire Mukama mmwe ensi zonna. Mumuyimbire Mukama mwebaze erinnya lye, mwolesenga obulokozi bwe buli lunaku buli lunaku. Mubuulirenga ekitiibwa kye mu mawanga, ebyamagero bye mu bantu bonna. Kubanga Mukama mukulu era agwana okutenderezebwa ennyo, agwana okutiibwanga okusinga bakatonda bonna. Kubanga bakatonda bonna ab'amawanga bye bifaananyi, naye Mukama ye yakola eggulu. Ekitiibwa n'obukulu biri mu maaso ge, amaanyi n'obulungi biri mu watukuvu we. Mumuwe Mukama mmwe ebika eby'amawanga, mumuwe Mukama ekitiibwa n'amaanyi. Mumuwe Mukama ekitiibwa ekigwanira erinnya lye, muleete ssaddaaka, mujje mu mpya ze. Kale mumusinze Mukama mu bulungi obw'obutukuvu. Mukankane mu maaso ge mmwe ensi zonna. Mwogerere mu mawanga nti Mukama afuga, era n'ensi enywera n'okuyinza n'etayinza kusagaasagana, alisalira amawanga emisango egy'ensonga. Eggulu lisanyuke era n'ensi ejaguze, ennyanja ewuume n'okujjula kwayo, ennimiro ejaguze n'ebigirimu byonna, emiti gyonna egy'omu kibira ne giryoka giyimba olw'essanyu mu maaso ga Mukama, kubanga ajja,
kubanga ajja okusalira ensi emisango, alisalira ensi emisango egy'ensonga, aliramula amawanga n'amazima ge. Zabbuli ey'ekyenda Mukama afuga, ensi esanyuke, ebizinga bijaguze bwe byenkana obungi, ebire n'ekizikiza bimwetooloola, obutuukirivu n'omusango bye binyweza entebe ye. Omuliro gumukulembera, gwokya abalabe be eruuyi n'eruuyi. Enjota ze zaamulisa ensi, ensi n'eraba n'ekankana. Ensozi zaasaanuuka ng'envumbo awali Mukama w'ensi zonna. Eggulu libuulira obutuukirivu bwe, n'amawanga gonna galabye ekitiibwa kye. Bakwatibwe ensonyi bonna abasinza ebifaananyi ebyole, abeenyumiriza olw'ebifaananyi, mumusinze ye mwe bakatonda mwenna. Sayuuni yawulira n'asanyuka, n'abawala ba Yuda ne bajaguza olw'emisango gyo, Ayi Mukama. Kubanga ggwe, Mukama, oli waggulu nnyo ku nsi zonna, ogulumizibwa okusinga ennyo bakatonda bonna. Kale mmwe abaagala Mukama, mukyawe obubi, akuuma emmeme z'abatukuvu be, abawonya mu mukono gw'omubi. Omusana gwasigirwa omutuukirivu, n'essanyu oyo alina omutima ogw'amazima. Musanyukire Mukama, mmwe abatuukirivu, era mwebaze erinnya lye ettukuvu. Zabbuli ey'ekyenda. Mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, kubanga akoze ebyamagero. Engalo ze eza ddyo n'omukono gwe omutukuvu bimuleetedde obulokozi. Mukama amanyisizza obulokozi bwe, obutuukirivu bwe abwolekereza ddala mu maaso g'amawanga. Ajjukidde okusaasira kwe n'obwesigwa bwe eri ennyumba ya Isirayiri. Enkomerero zonna ez'ensi zirabye obulokozi bwa Katonda waffe. Muyimbe n'eddoboozi ery'essanyu eri Mukama, mu ensi zonna. Muleete oluyimba, muyimbe olw'essanyu, weewaawo muyimbe eby'okutendereza. Muyimbe okutendereza Mukama n'ennanga era n'eddoboozi eriyimba. N'amakondeere n'eddoboozi ery'akagombe, muleete eddoboozi ery'essanyu mu maaso ga Kabaka, Mukama. Ennyanja ewuume n'okujjula kwayo, ensi zonna n'abo abazituulamu, amazzi gakube mu ngalo, ensozi ziyimbire wamu olw'essanyu, mu maaso ga Mukama, kubanga ajja okusalira ensi omusango, alisalira ensi emisango egy'ensonga, aliramula amawanga n'obutuukirivu. Zabbuli ey'ekyenda. Mukama afuga, amawanga gakankane, atuula wakati w'abakerubbi, ensi esagaasagane. Mukama mukulu mu Sayuuni, era ali waggulu okusinga amawanga gonna. Batendereze erinnya lyo ekkulu era ery'entiisa, ye mutukuvu. Era amaanyi ga Kabaka gaagala omusango gw'ensonga, gw'onyweza obutuukirivu, otuukiriza omusango n'obutuukirivu mu Yakobo. Mumugulumizenga Mukama Katonda waffe, era musinzizenga ku ntebe y'ebigere bye, ye mutukuvu. Musa ne Alooni mu bakabona be, ne Samwiri mu abo abakoowoola erinnya lye, baakaabira Mukama n'abayitaba. Yayogerera nabo mu mpagi ey'ekire, baakwata bye yategeeza n'ekiragiro kye yabawa. Wabaddamu, Ayi Mukama Katonda waffe, wali Katonda abasonyiwa, newaakubadde nga wabawala n'eggwanga olw'ebikolwa byabwe. Mugulumizenga Mukama Katonda waffe, musinzizenga ku lusozi lw'olutukuvu, kubanga Mukama Katonda waffe mutukuvu. Zabbuli ey'ekikumi. Muleetere Mukama eddoboozi ery'essanyu mu ensi zonna. Mumuweereze Mukama n'essanyu, mujje mu maaso ge n'okuyimba. Mumanye nga Mukama ye Katonda, oyo ye yatutonda, naffe tuli babe, tuli bantu be, era endiga ez'omu ddundiro lye. Muyingire mu miryango gye n'okwebaza, ne mu mpya ze n'okutendereza. Mumwebaze, mukuze erinnya lye. Kubanga Mukama mulungi, okusaasira kwe kwa lubeerera, n'obwesigwa bwe bwa mirembe gyonna.